iti emabega kawe yatuzizza olukiiko. Kigambibwa mbu waliwo jjajjaawe. Omulwadde yafuna obuzibu n'amenyeka wabula nga talina kyamuyambye. Waliwo mikwano gy'abajjajja bono abawulira obubi be kyakwatako ne bagenda mba amawulire oluvannyuma n'okugezaako okufuna omunagagga Brian White nga tebamufuna. Kwe kusalawo okugenda mawulire oboolyawo gabayambeko. Naye ne batafuna kuyambibwa. Brian White kye yakoze kwe kuyita bamawulire n'abannyonnyola n'agamba nti oyo jjajja yabayisa bubi nnyonnyonyo kale nno tafaayo oba ali ku ndiri oba agibeerako agibeereko kubanga yabayisa bubi nnyo. Yino site eri mukugenda maso ebintu byoli mukugamba abannamawulire weetereze na bingi byennyinza okubajjirayo lwakuba nti biri ate biba bya famiry nenze bannange mubireko ddala ntobye byange obuntu bwaffe bonna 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 ne jjajja bwe yaleka bwe yali obwali wadde obwamaama mwaddira mwana wamwe ennyini musika wamwe ennyini omanyi ng'omuntu okuddira muwalawo ate n'ogamba asikepere tubalina maama affe yatusikira titumumanyi leero lumwe tupulaninga kuluddamu buzi mu December nsobole okuddamu okunyoonya mange bannaabe bannamawulire abantu baleke babuzaabuza kulwa Brian White nange nnina ebintu ebyange byennyina byensirikidde ngaze Brian nesebyo ebyokubeera awo bajja kunjabya byonna mbiteekeyo oba yavunze sayidi etya oba yavunze mutwe mbiteekeyo beba bannayuganda omuntu afa n'aleeta ebintu bye bo ne baddira ne bamala ne balya ne balowooza mbu ensi ekomye ensi teyakoma ffe katonda teyatwerabira kitegeera kati gw'oba oyagala zange era mba bwe twali tuvaayo mu kyalo nsemba wanzijako emiliyoni yali emu yanayo nagikuwa mu bulumi ekitegeera baakubuuza n'okubuuza nti uyimiridde oyo yaani mwana situmumanyi bulungi tewaga nti ono mwana wa nassaazi nga nakyo mutomumanyi nakumumanyi jjajja ono ayogerwako avuddeyo n'antegeeza n'agamba omwana ono teyandiyogedde bw'atyo agamba nti ettaka lyamugamba nti yalitunda muganda waabwe ye yalitunda muganda wa jjajja ono era ye ye bino byonna byonna yali tabimanyiiko okutuuka nga batandise okukaayana nti Brian White yadde ng'agamba nti tebabafaako baali tebamanyi waako basanga kubanga maama waabwe yafa muto nnyo yafa nga bato nnyo ate nga tebakolagana na kitaabwe bwe baali bamanyi kitaabwe abazaala kuliko mukono gwani Yeah.
Jaja agamba nti omukyala yagula ettaka lino. Brian White yamusubi yamuwa milioni 18. Kyokka ate Brian White eno mawulire agamba nti yamuwa milioni 8. Agamba nti Brian White ekyavuddeko obuzibu kwe kubeera nti jjajja ono bambi yasannyalala n'alwala n'amenyeka. Kyokka talina ky'abayambye nga bo ewaka mu kika yadde ng'eno tumulabanga agaba. Muganda wange okutuyamba nja kugamanja biyambi okola ebintu ebyoka. Tambula ne namenyeka ewaka ekikwate tambula. Jagamba, nti n'ennyumba Brian White jagamba nti yabazimbira ekijja nyumba ye yagizimbira muganda we. Agamba nti n'ennyumba eno gyayogera yennyini nga baakedde ku makya bagizimbula kubanga ate Brian White yagizimba mu ttaka lya jjajja ono.